atendez wa gurumiswe o ichitafe tunda ni mama na mugereka abawango buwangwa mubuwangire buwabo bogombogo che wagula eliza la enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamsiza ko bachika na mwena abampuliza mbitibia mwe ebinja ulo twebaza chitafe tunda ni mama na mugereka wepone bajaja fe mbitibia ebinja ulo na te kuraka dekano keturimu akokuchesibwa kwensi ya fe eyo munda wepo no kuchusibwa kwa mama wafe na timba atene mbutonzi okutwaliza awamu. Nga katonde tengerede, oliwa dembe okubuzo mtumago, ukutakanya na bigambo byogendo kubera ngo uliriza, nkusaba obisure muguruka, weyongere yo nga katonde tengerede, obobu koze se okubera ngo zuku sama zima gatude monda mugwe. Katonda tude monda monze, alamsa katonda tude monda mugwe. Wow. Baluwa yoro alero eva moba baganda bafe bajaja fe aba sengendo ezobwa dungu aba manyikidwa nga the actorians akutwaliza awamu wewawo omulamwa guli okuddamu okugabanya obutafali mu butonzi ekimanyikidwa nga cellular recalculation. Egenda bweti, tubalamusiza ko mwena abatu abasoma ebalo yaffe era n'abawuliriza obubaka bwaffe. Twegatidde wamu mu maanyi agakola sengendo ez'obwaddungu. Tujja nate olunaku olwaleero okubeera nga tubawa obubaka n'okutegeera kw'ebyo ebigenda maaso ebinaabayamba muntegeera yammwe ey'omunda ng'ekikula kyammwe eky'obuntu okusobola okubeera nga mutonda ebyo bye mutonda mu buliwo. Tuyagala okwogerako nammwe olunaku olwaleero okuddamu kw'okugabanya kw'obutafaali mu butonzi mu kikula kyammwe. Kino ekintu kikolebwa akaseera kano ke tweyogererwa mu nda yammwe ng'ebikulwa byammwe. Era bangi kummwe muyise mu kujjanjabizibwa kwa obutafaali buno bwe twakola emabega. Era nga bangi muyise mukalabirizi w'ekitangaala ekyo ekyakira ku sengendo nako olwaleero ekimanyikiddwa nga Overlight Project era n'omugga gw'ekitangaala ogukka okuva eri omutonzi okukka eri buli kitonde era ne guyita mburi butafaali bwonna obukola omutonzi mu bwana munigina okutwaliza awamu n'abatonzi bonna abatudde ku sengendo okutwaliza awamu. Ekirubirira kyakyo eky'ekitangaala kino kwe kubeera nga kissa amagezi n'okutegeera amagezi ago agatamanyikiddwa ku sengendo na timba mbiseera eby'emabega. Era nga kino kyeyongera okubeera nga kireeta okunyumunguka n'okutegeera eri ekito ekikula kyammwe n'ensi yammwe erabikako. Amagezi gano wegatandika okubeera nga gazuukusibwa. Amagezi gano weganaatandika okubeera nga gazuukusibwa. Tuyagala oteebereze nga ebiberenge ebibwatuka mu butafaali bwo oba oteebereze nga ebiriroliro fireworks ebibwatuka. Kiriza ng'okweyisa ebirowoozo byo, kiriza oteebereze ekintu ekyo nti popcorn oba fireworks ng'ebwatuka mu butafaali bwo ng'okweyisa ebirowoozo byo. Kiriza era omanye ofuna okutegeera n'okumanya
nti amagezi agatudde mu butafaali bwo gabaluka mu ngeri y'emu mu kaseera kano. Abagalwa, waliwo ekintu ekigenda maaso. Obutafaali bwammwe buzzeemu okubeera nga bugabanyizibwa era bujjuziddwa era ne bunaazibwa mu kitangaala. Waliwo amagezi mangi agateereddwako mu nda bwa butafaali bwammwe obwa buli kikula kyonna era ng'obutafaali buno butandise okubeera nga bwegabanya n'okubeera nga bujjamu amayengo gonna agatakyabuzimba mu ngeri eno ne bwewonya era n'okuggyawo empandiiso zonna ze buzze butereka okumala ebbanga eddene ery'obulamu obukadde n'obuliwo okusobola okubeera nga buwa ekyanya empandiiso empya etereddwawo olunaku olwaleero. Oyinza obutakkiriza oba oyinza okuwakanya. Naye nga okuteerebwa kw'amagezi gano mu butafaali bwo bukyusa enkola y'obutafaali bwo. Era nga kino tuyagala tubategeeze nti kisoboka. Leka tubannyonnyole mu ngeri ennyangu. Obutafaali bwammwe buwanirira omubiri gwammwe ogukwatibwako era negujjuza empandiisa eyo okusobola okubeera nga erabika mu buliwo n'obulamu bw'omubiri gwammwe ng'abantu. Ekitangaala buli wekyakira mu butafaali bwammwe amagezi gateekebwako mu ngeri eno n'obutafaali obukola omubiri gwammwe buteekebwako era ne bufuna empandiiso empya. Mu kuwandiikibwa obupya, empandiiso enkadde ebadde eterekeddwa mu butafaali obwo erinnyibwa ku nfeete era n'eggyibwako. Mu ngeri eno katubawe ekyokulabirako engeri okukula kw'omuntu we kutambula. Osobola okubeera ng'otunuulira omubiri n'enkula yaagwo we gutuuka ne gufuna enkanyanya era mu ngeri eno ne gubeera nga guvaamu amasanyu amayengo matono. Kino kiva mu ngeri nnyingi naye tuyagala tubategeeze nti ebiseera ebisinga obungi biva mu mpandiiso y'omutonzi, enzikiriza, ekiruubirirwa ekyo ekyateebwa mu butafaali obukola omubiri gw'omutonzi oyo. Abagalwa, kino kisobola okubeera nga kikyusibwa era kisobola okubeera nga kiddamu okubeera nga kibalibwa bujja. Okubeera nga owandiika nga w'osaanyaawo obutafaali bwo kisobokera ddala okubeera ng'okyeggyamu n'okireka ne kigenda. Mu ngeri eno n'oddamu n'obala bujja nga ossa amayengo amaggya okusobola okubeera nga owandiika obutafaali bwo okubeera nga bwezza bujja, si bino bye vampaya bye baabalimba okubeera nti bufa kubanga we mwakkiriza mu ekyo bwo obutafaali ne bukolera awo. So salawo okubeera ng'owandiisa obutafaali bwo okwezza obujja okubeera obulamu. Mu ngeri eno omubiri gwo gusobole okubeera nga gufulumya obutafaali obwo obuvaamu ekitangaala. Kino kisobola okubeera nga kikolebwa mu kitundu kyonna eky'omubiri gwo. Abagalwa, kino kigenda maaso akaseera kano. Omubiri gwo guyita mu bimyanso ebitenkanika
akasera kano ebyekitangala eranga amayengo go eranga amayengo amayengo go nensiyo yonna egenda eita mu kintu kyekimu abagalwa osobola okubeeranga ojja kuwuliriza amayengo gano nempulire eno ngejja maaso go eyo ebadde yeekwese okumala ebbanga ddene osobola okubeeranga buli kiseera owuliriza okufuuyirirwa mu mubiri gwo oba ebiseera ebimu n'owulira n'obulumi mu bifo eby'enjawulo oba n'olaba enkwagulo oba oba olusalika oba ensalika cuts nga ziri ku mibiri gwo kino tuyagala tubategeeze nti kyekimanyikiddwa nga flushing kino kijjamu ebitasaanidde mu butafaali bwo era ne kibeera nga kiddamu okubala obutafaali bwo mu kikula kyo ng'omuntu obutafaali bwo mu ngeri eno bubeera bwejjamu empandiisa ezo enkadde old programming kubanga zibeera tezeetaagisibwa mu kaseera ako mu ngeri eno entegeera eyo eyamba okuddamu okuwandiika yesigamizibwa ku kitangaala n'amagezi ago agabeera geegassa awamu mu kitangaala ekyawamu mu ngeri eno okuddamu okugabanyizibwa n'okuddamu okuwandiika kwa obutafaali bwo ne bubeera nga bubeera bumu n'enteekateeka ey'amakyusa eriko egenda mu maaso mu kiseera kino abaagalwa amakyusibwa g'omubiri gwammwe naddala ensi yammwe kintu kya muwendo nnyo akaseera kano obulamu bwammwe n'embeera y'omubiri gwammwe n'amayengo g'ekitangaala okwetooloola ensi yammwe kyandibadde mubeera nga mukisoosowaza mu kaseera kano abagalwa bajjajjammwe ababalambika bali kumpi nammwe akaseera kano kubanga baluŋŋamya obutafaali buno okusobola okubeera nga buyita mukwebala mu nteekateeka y'okwebala engeri omwoyo gwo wakyagala okubeera nga kibeerawo omwagalwa ye gwe avuga enkola eno kino kitegeeza nti osobola okubeera nga oteeka ekiruubirirwa ekijja eri obutafaali bwo era n'owandiika empandiiso empya eri obutafaali bwo ffe ng'abatuuze abasengendo ez'obwaddungu tuyina tekinologiya oyo asobola okubeera ow'ekitangaala asobola okubeera nga akuyamba n'okubeera nga akuwandiikamu omwagalwa osobola okukola ekiruubirirwa eri omubiri gwo eri ensi yo ey'amayengo go era kisobola okubeera bumu n'obulamu bwo obwa bulijjo ng'omubiri oba empuliraayo ennungi oba okweyubula kw'omwoyo gwo oba okubeera nga otonda ebintu n'ebisobola okubeera nga birabika mu buliwo oba okutonda embeera yonna gye weetaaga okubeera ng'ejja mu nsi yo ey'ennyama buli w'otonda ekiruubirirwa ekyo osobola okutuyita ffe abasengendo ez'obwaddungu ne tujja ne tukwebungulula era ne tusobola okubeera nga tutonda ekyo kye weetaaga nga tukozesa empandiisa ey'ekitangaala nga tuwulibwamu n'omwoyo wo ne tusobola okubeera nga tubonga okuwandiika n'okubeera nga
tuwandika oluyimba olukwatagana wamu n'omwoyo wo omutukuvu. Abagalwa, empandiiso eno ey'ekitangaala eba ejjuddemu ekiruubirirwakyo ejja kubeera mu ngeri eyo ng'eteebwa mu butafaali bwo. Osobola okutuuka ku biruubirirwa byo byonna mu bungi bwe weetaaga ng'okozesa ekiruubirirwa kyonna kye weetaaga. Kino osobola okiyaayaanira n'okiggulirawo mu kaseera ko k'osirikamu mu budde bwo obw'eddembe obw'okubeera mu nsi ey'omunda ekimanyikiddwa nga meditation. Omwagalwa, olina obusobozi okutonda amakyusa ag'omuggundu mu kaseera kano eri ekikula kyo ng'okozesa enkola eno eya flashing egenda maaso era n'obeera nga osika okusika n'okukkiriza ekitangaala ekijja okubeera nga kijja mu nsi yo. Amagezi amaggya, empandiiko empya n'ebiruubirirwa ebijja mu kaseera kano ak'amakyusa aga buli kitonde mu butonzi. Omwagalwa, osobola okukola amakyusa mu ngeri nnyingi era osobola okubeera nga okola embeera yonna gye weetaaga mu makyusa gano mu mirundi mingi gye weetaaga gwe gy'obeera oyagala okubeera ng'okola era ne kibeerawo eri ensi yo. Omwagalwa, obutafaali bwo bwetegese era nga okujjanjabibwa kw'obutafaali bwammwe obwo bwe twabaleetera ne tukola kyabategeka okusobola okubeera nga mutuuka mu kaseera kano. Kalabirizi w'ekitangaala ekiri ku sengendo ekimanyikiddwa nga Overlighting Project kyabateekateeka okusobola okubeera nga mutuuka mu kaseera kano ak'okugabanya k'obutafaali bwammwe ng'abatonzi. Kino osobola okukikola mu mirundi mingi eyo gyonna gy'oyaayaanira mu butafaali bwo mu ngeri gye busobola okubeera nga bukkiriza ng'oluŋŋamizibwa omwoyo wo omutukuvu. Omwagalwa, kano kaseera tekenkanika era tusaba ofune okutegeera n'okumanya ku makyusa agagenda mu maaso. Ffe abatuuze abaddungu besengenda z'eddungu tuyaayaana okukuzzaamu amaanyi okubeera nga tujagambiza ku lw'ebyo ebitono ebigenda bikyuka era n'amakyusa agagenda mu maaso mu kikula kyo. Omwagalwa, kino kiyinza okubeera mukadde ako mu ngeri gye weerabiriramu. Osobola okujaganya ku lw'ekyo kubanga tuyagala okuzzaamu amaanyi okubeera nga otambulira mu mbeera eyo ekuyimusa eyo ekuyamba okusobola okubeera ng'otonda amakyusa n'okuyita mu makyusa ag'amalungi. Omwagalwa, tuyaayaana okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya n'okutegeera nti waliwo amakyusa ag'omuggundu agagenda mu maaso mu kikula kyo okutwaliza awamu wenna. Tusaba ojagambize otegeere kino ofune okutegeera n'okumanya mu makyusa ago era wabeerewo okumanya okwo n'enkyukakyuka ku nsi yo ng'ozimanyi bulungi era zibeere nga zitambulira mu kwagala. Ayo byonna ebinaavaamu, ebyo byonna by'onaatonda mu nsi yo ekwatibwako bibeere nga bitambulira mu kwagala ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu ku sengendo n'embutonzi bwonna okutwaliza awamu. Tukwagala nnyo nnyini ddala era tukwebaza yeffe bajjajjaabo abasengendo ez'obwaddongo weewaawo.
mbadde nsaba tukole embeera bwetu wammanga tukole ekiruubirirwa kola nga nunga osobola okukwata oba ku mutima oba osobola okukozesa okusirikaako nga oli mu kiseera eky'okusirika oba mu ssaala eyo bajjajja gye baatuwa n'osobola okubeera ng'okozesa ebirowoozo byo oba okwatula n'ogamba nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange mpandiika nziramu okwewandiika mu butafaali bwange era nga nkoowoola bajjajjange abasengendo ez'obwaddungu mujje muwandiike ebiruubirirwa byange wano wammanga. Aha, kati mu ngeri eno mentioninga biki ebyo by'oyagala okubeera nga biwandiikibwa mu butafaali bwo kubanga jjukira obutafaali buno bwe butereka buli kintu kyonna ky'obeera oyiseemu mu bulamu bwo. So osobola okuwandiika nteekamu obulamu, nteekamu ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu, nteekamu obumu, nteekamu eddembe, nteekamu obukakamu, nteekamu obuwanguzi, nteekamu okutebuka, nteekamu okutambulira ku bajjajjaffe oba nteekamu omuliro gwa kkobo ow'amazzi n'obeera nga buli kiseera obeera nga oweeyozaayoza kubanga obeera otadde ekiruubirirwa ekyo ne kibeera nga kibeera mu nsi yo. Kitegera bintu bingi by'osobola okubeera nga oteekamu. Kitegera mu ngeri eno then noowa ekiruubirirwa kyo eri bajjajja abasengendo eza bwaddungu then womaliriza gwe bibalekere ebisigadde then baba bagenda kukola ebirungo ebyo by'obeera obasomedde babiteeke mu tekinologi waabwe ow'ekitangaala ate babifurashinge eri ensi yo. Ekyo kye bayita oba kye mbasaba bajjajjaffe kye batusabye tusobole okubeera nga tukola mu kaseera kano. Weewaawo atenderezebwa agulumizibwe oekitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe.